balidala kubanga kaboneraako baganda bange olwaleero ekituyimiriza ffenna ekitukuŋŋaanya ffenna enfufu n'etukuba ne tulisinga buli kimu nga mukulu wa nenyazi bwagambye ekizibu yennaku gye tulina ffenna etunyiga ku mitima sinaku yokka wabula n'ebiruubirirwa tetumanyi tetulina okutuukako ate nga bwe mbagambye tujja bituukako nga tukyali balamu mwena abali wano mujjukira mu 2021 mwavaayo mu namba ze nyingi ne musula akalulu kamwe mu mbeera enzibu mu kutiisibwatiisibwa obuzibu mwavaayo mu bungi bwammwe baganda bange ne mulonda njagala muzikirize twala omukisa guno abantu b'ebwikwe abantu b'enjeru okubeebaza okumpagira nze ng'omuntu nate njagala okwebaza okuwagira abakandideeti bonna betwabasindikiranga national unity platform bannange obuwagizi obwo twabulaba nti wajja n'omuwendo ogw'amaanyi ennyo obuwagizi obwo bwajja n'obulumi obuwagizi obwo bwajja n'omusaayi obuwagizi obwo bwajja n'amaziga era ne bwetwogerera kati baganda baffe bangi bakyali mu makomera abatali musango abakwatibwa olw'okutuwagira ffe abali beesimbyewo bwetwogerera kati baganda baffe bangi nnyo baatemulwa twabaziika dda bwetwogerera baganda baffe bangi nnyo famire zaabwe kati zikyaweerana kuba zibanoonya tebaddangamu kulabika baganda bange omwezi guno gwennyini nga 18 ne 19 gigenda kubeera emyaka 4 okuva museveni we yalagira abatemu be ne batirimbula abaana abakyala n'abakadde abasukka mu 15 abatali musango byonna byali mu kulonda okwo abantu bangi baafa n'ate ekyewunyisa abalala bangi baali beetefutefu okufa okulaba nga bakyusa ensi yawe ekyomukisa omubi nti mu bito ebimu naddala wano wennyini enjeru abakulembeze abamu bepwawa tiketi zaffe eza NUP okukiikirira baana b'ensonyi ne bagenda ne batunda emyoyo gyabwe nenjagala okubategeeza baganda baffe kisibaa wano bokka owa wano oyo musajja omugwagwa ayinza okuba ye yakyatula mu lwatu naye nga bwe mbagambye nti wano wokka wabula mu bitundu ebirala bingi bagenda batunda naddala ebitundu byawano ewaffe mu buganda twabeesigaira bwebajjamu ffe ne batwegatako twabasula n'obasula ne butubateeka ne mu bifo bye baali tebatalootangako nti bali bibeeramu ekyennaku omululu gwabwe ogwa ssente twali tetulina busobozi okukakkanya basebo ne banyabo olunaku lwaleero muzikirize mbategeeze gyokwetonda kiba kikolwa kya buzira naye munzikirize olwaleero ku lwange ne ku lwa national unity platform yenna munzikirize ndetondere netondere neggwanga olw'okwesiga abantu abakyamu mujja kutusonyiwa abasebo ne banyabo kubanga twabeesiga twatunuulira ndabika yaabwe twabeesiga abamu twatunuulira myaka gyabwe twabeesiga abamu baatuleetera ebitabo nga baasomako twabeesiga abalala bajja nga tutunuulira ebbanga lye bamaze mu byobufuzi ndulowooza nti oba olyabwe yeexperiensi tujja gikozesa ku kizimbireko ekirala naye nga bwe mumanyi baganda bange kiba kizibu nnyo omululu tegutekinga sipeeku yonna mabega kuba gweyongera kukola bukozi twayiga luvannyuma nnyo nti ffe bwe twali tunoonya uganda empya bo baali banoonya motoka mpya twamanya luvannyuma nnyo nti ffe twali twagala tulomu yaffe
tetwali twagala kukyusa ddembe lyaffe, bo baali baagala kukyusa nyingiza yaabwe. Tetwali twagala kukyukakyuka mu Uganda yaffe, bo baali banoonya ki kye batunda, baagamba kasita nfuna tiketi ya NUP bafunye kye ntunda. Naye newankubadde twabayiga luvannyuma, at least twabayiga. Olunaku lwaleero abo abakulembeze bennyini tetwabaleetera ne mubalonda ku kiike kya NUP. Kaakati mu lwatu nga tebaswala, bakolagana n'abo ababanyigiriza, bakolagana n'abo ababafudde abaddu kalyamu. Naye ekibuuzo kiri nti batandise kati okukolera abalabe baffe oba baali batandika dda? Ekyo nze naawe mujjukira baganda bange ti abantu abamu baalinga babakubamu ebituli, naye ffe kennyini ffe twabawulirizanga nga bantu babakubamu ebituli. Twali bakyamu, abantu baali batuufu. Naye njagala bategeeza nti tebaayiwa ffe bekka, tebaawayo, tebaatunda NUP, tebaalyamu lukwe NUP, beeryamu olukwe bbongako, beeryamu ebinyeebwa bbongako, tebaalyamu just NUP lukwe, baalyamu mmwe abali wano abayimirira musana ne mugenda ne mbalonda, baalyamu oyo omukazi atunda amanda mu katale olukwe, oyo mukyala yagenda n'asimba layini n'alonda ng'amanyi nti akalulu ke kajja kukolawo enjawulo, baalyamu abo abavubuka abalina ebirooto bingi mu maaso gaabwe, babalyamu olukwe kubanga oyo omuvubuka yalowooza to at least finally afunye omuntu anaatuusa eddoboozi lye. Twabasindika okulwana ku bizibu byammwe, mwabeeyibuyikwe, mumanyi ono bonna batanza kyogeddeko, muli bavubi. Twabasindika balwanirire omulimu gwammwe, balwanirire abavubi, balwanirire ettembe lyammwe okukozesa eky'obugagga kyammwe ekyabaawe ba Katonda, ne bwe baagenda ate beegattako oyo ayanigiriza abagoba ku nnyanja. Twabasindika kugenda kulwanirira abalimi, bagende balwanirire emwanyi zaffe, naye ekiseera ky'okulwanira emwanyi bwe kyatuuka, Anita Mongo n'abasindika kuwulidde. Njagala nnyo naddalamu abavubuka abali wano mu Buganda, ku luwembera nga ndi mu Buganda banjagala njogere gye muli, bwe kiba kisoboka nempeoza bajjajjange zininnye nazazogererammwe. Abantu b'ebuyikwe, njagala nnyo mumanye nti abantu abo tubeera nabo, njagala nnyo mumanye nti abantu abo beefuula nnyo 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 abaagala Buganda, era bwe baba boogera ku bantu abalala boogera amazima nga ababuliddwa tebatukonjera kyonna, bajja gamba tetwagala bwakabaka baffe. Naye njagala okubategeeza baganda bange nti abantu abo abeefuula nti baagala nnyo Buganda, Anita Among'o bwe yakeera n'agamba making a sure aba baganda tebalina ddoboozi, making a sure aba baganda bafutyanka, making a sure aba baganda okola kyonna ky'osobola obajjako emwanyi, mawulebiki? Naye olunaku lwaleero bakozesa ebigambo ebikyasinze okubeera eby'Oluganda. Olunaku lwaleero bakozesa ebigambo by'Oluganda ebikyasinze okubeera ebizito nga bawolereza Anita Among'o. Ojja basanga nga bagamba nti kati omanyi Anita Among'o mwamutegedde bubi, omanyi kwegamba efubikizi ly'okemeterwa emmeeme yoyinza okusanga nga kirikyalimu ekibogwe. Bino byenjogera
anze manyo bimanyi wakula. Pull up, pull up. DJ, stop that music. Bino bienjo ke anze manyo bimanyi. Bino bienjo ke anze manyo bimanyi. Abantu abo la kwe Yerusa. Abantu abo la kwe Yerusa. Yagala kubategeeza nti mu bbanga tono mujja kubalaba nga bambadde zigomesi, mujja kubalaba nga bambadde amakanzu nga bagenze Mmengo okwekubisa ebifaananyi. Befula tebaagala Buganda naye tebaagala Baganda. Be bantu be bamu abakuumidde abaana ba Buganda mu makomera awatali musango. Bogenda kusie mai, bogenda chiko, bogenda chita, ya bogenda yona yona. Abana ba Buganda bali ebitundu kyenda ku kikumi abo ba political prisoners. Ekyennaku tubakwesa abantu baffe. Baganda bange, njagala okyebuuzeemu nti oba Anita Among yasobola okwogera ebigambo ebyo ku floor ya Parliament nga Parliament erina mu Buganda ku Live TV. Njagala obulowoozeemu kiki bye batugamba nga tuli mu makomera eyo, biki bye batugamba nga batukocyalinga nga tuli mu CMI. Naye nga bwe mbagambye, ekyennaku bakozesa bantu baffe, bakolera ddanga mu colonialism. Abasoma isolo wa P3 ne P4 mujjukira nti abazungu bwe bajja wano nga baagala okuwamba ensi yaffe ogibbako buli kimu, baakozesanga abo bikwesiga, bitwagala, bituwa ebitiibwa. Naye njagala mujjukire nti waliwo abantu ba bitundu bibiri, waliwo ba collaborators ne ba resistors. Abo ba collaborators abo bakolagana n'omulabe. Era bwe mubanga mukunyumutsa mukibagambanga ne bategeera nti mumanyi. Ekyomukisa omulungi manyi nti abantu baffe kwe tutandikira era kunasika kwe tukoma. Mujjukira mwabalonda kutaasa ttaka lyaffe naye bamaliriza abafuuse bakulukuka be balitematemamu, baafuuka ba ejenti baabo ababatulugunya, baasalawo kubeera n'abo ababanyazeeko emmwanyi zammwe, banyazeeko ebikajjo bammwe, ababatuteko goldi wammwe, ababatuteko eddembe lyammwe, ababafudde abaddu ku ttaka lyammwe, abo abagobaganyiza abantu bammwe ku ttaka, ne gye mwaziika abantu nabo ne babasengulayo. Baganda bange, abantu abo tebajjukira musaayi gwa Yasin Kawuma, tebakyajjukira Frank Ssenteza, tebakyajjukira Rita Nabukenya, tebakyajjukira baana abali ekigo, abali ekitalya, abatalina musango. Tebakyalowooza ku abo abaana abagamba nedda teka tugende mu kkomera bwe mugende mu Parliament. Tebakyabirowooza penyo. Basebo ne bannyabo, era nga nze bwe mpulira mmanyi nti nammwe muwulira obulumi, mmanyi nti muwulira nti mwalibwamu olukwe, mmanyi bulungi nti muwulira obusungu ate nga muli batuufu. Kubanga amazima amatuufu, struggle yaffe twagizimbira ku trust, bwesigwa. Struggle yaffe twagizimbira ku maziga na ntuuyo ez'abo abaana ezammwe. Nina mawulire amalungi twaliro. Njagala mujjukire baganda bange nti entuuyo n'amaziga byonna bitungununa ne bijjakuwa lizati za njawulo. Amaziga gajja kuwa kusaasira naye entuuyo zijja kutuusa ku buwanguzi. Olw'ensonga eyo njagala mbasabe nti temukaaba kulwabo abatuyama olukwe, wabula tutuuyane olw'ebiseera eby'omu maaso kubanga tugenda kitu. Baganda bange, njagala okubategeeza mu abantu b'e Buikwe naddala wano enjeru wano, tinewankubadde abakulembeze abamu be mwalonda babalyamu olukwe, njagala nze Kyagulanyi Ssentamu Mwiza
The National Unity Platform tegenda bali amorukwe tegenda paswaza. Ate yagala okwongera okubasuubiza nti nsenga nkya kulembera National Unity Platform sigenda kuttira ku muntu n'omu liiso nga balibe n'olukwe. Tetugenda kuzikiza, tugenda maaso, genda maaso nga tulowooza nga bwe twalowooza ku nnaku olusooka. Tugendagenda maaso nga tuli kumulamu nga gwe twaliko ku lunaku olusooka. Tugendagenda maaso nga tulwana nga bwe twalwana ku lunaku olusooka. Era mbakakasa oluvannyuma lwa bino byonna tugenda kuwangula era mugenda kulaba ku lunaku olulungi. Kikafuuwe abaana abo abaafa okubeera yonna gye bali ne batulengera nga twakyusa olugendo. Kikafuuwe tugenda kukola buli kyonna tetusobola okulaba nga tussa ekitiibwa mwezi ensonga baganda baffe ze baafiiririra n'abaana baabwe n'abazukulu baabwe babeere gye balibeera mu nsi nga batwenyimirizaamu bakitaabwe ne banyaabwe baafa naye tebafuuwira bwena. Kakati nga maliriza kubanyina okumaliriza abantu be Buikwe njagala okubajjukiza bino ebintu wammanga. Ekisookera ddala njagala okubajjukiza nti tuli wano olunaku lwaleero, tuli wano olunaku lwaleero naye Museveni ne banne bagenze maaso n'okwewola ssente nga bazeewola mu linnya lyo. Museveni mbagamba bulijjo nti ebiseera bye ebyomu maaso byaggwayo dda. Nga baseula mu linnya lyo basingayo bya bugagga bya Uganda. Kisente ze beewoze okusobola ozisasula ozimalayo kigenda tutwalira emyaka 9 n'omusomo. Buli muntu ali wano noono omwana omuto ne bebi gwe bazadde leero mu Uganda, buli munnayuganda ne bebi gwe bazadde leero abangirwa miliyoni 2. Wano mu Uganda ozaala omwana nga bamuliyo miliyoni meka? Nga bamubanja miliyoni meka? Ne bebi gwe bazadde ne bamubanja miliyoni 2. Nate nyina essanyu baganda bange obategeeza esente ezo tetujja zisasula. Tubanze manya ebyobugagga bya bano bakkala gye biri byonna. Loza ensonga ne bwe ngikumi awo. Ensonga y'okubiri. Ensonga y'okubiri abantu b'e Buikwe njagadde era nti bategeeze nti nga bwe mbagambye nti buli kitundu kye tubaddemu kiina ebikinyiga n'ebizibu byakyo eby'enjawulo, wano e Buikwe mmwe bamu bwe basinze okubbako ettaka. Basooka okubba eryammwe kuba ekya gavumenti kiba kyammwe. Zifaamu ne bazibba ne bazeeguza nga nategeezebwa nti neya wano bagiwa bitatuule. Naye baava ku by'obugagga bye mulina ebyawamu ng'eggwanga ne badda ku byammwe ne badda ku ttaka eryammwe. Nkakasa abantu abasinga obungi wano eida gwe oba famire yo oba famire ya mukwano gwo babasindikiriza ne babagobaganya ku ttaka lyabwe. Naye era nyina amawulire amalungi, wali olabyeyo omuntu ateeka ettaka ku tureera n'abitwala kati gwe ky'oba okola meeti nga shuwa ojjukira ewammwe we baakusengula ebirala obikwasi kyakulamu. Wano e Buikwe mwagala zifactory, mwagala enkulaakulana, mwagala emirimu, naye mu kifo ky'okuleeta emirimu baagala kuleetawo ki? Baagala kuleetawo okkomera. Mwe musaanidde kubeera kumpi na kkomera. Ensonga endala baganda bange, ensonga ey'okuna njagala okubajjukiza ti nkimanyi bulungi tiwane Buikwe okufaananako ne bitundu ebirala, si mu Buganda wokka, si mu Busoga wokka, naye Uganda yonna. Ebyenzijanjaba bya wano bifu.
okusoka matono gali wala nnyo neno yatetenganyiza natuukayo ojja kutuuka mutwaliro nga eitha tekuli masanyalaze okuba kulika amasanyalaze nga tewali mazzi amazzi bakawekali nga tewali musawo omusawo bwaba waali nga tewali ddagala naye ate ngaebiseera ebisinga byonna byemenye waggulu awo byonna bibatiriyiwo baganda bange manyi nti mwenna ndaba zimobile smartphone wano kitegeeza tinewankubadde muliyala nze bwe mbatunulira baganda bange tunulira omwana wa boda nga alina kijaketi ekyambalidde mabega ekyo kijaketi siyeggwe kubamanyi obwongo bwammwe busazanga obwange busazanga obwabaana be kenya busazanga obwabaana bali mu amerika so awo waali ekyo si kyoli naye mu mwaka guno 2020 mu abiri mwenanga musemenya yakafugira eggwanga lino emyaka kumpi 40 abantu bameka wano mu buyikwe abalina amazzi ga taapu ng'ogasumulya bwe gati negayiika kwegamba kiraga nti museveni atuzizza emabega museveni buli mwaka gwamalanga atufuga tudde emabega emyaka eki bana basajja babbye buli kimu gyentambulira balina zi street balina zi hotel balina biki nga babibbye wano naye museveni yajja nakakiwano ekyomukisa omulungi mbagambe nti manyi gye biri kati temunjogeza nnyo ku nsonga eyo nensonga gyenjagala okwogerako nange ennumangaomuntu kubanga nga nkyakuba emiziki bakasoma banga basinganga babeeranga ku myalo babeeranga babizinga babeeranga bavubi twaba kubanga wane ekiyindi twaba kubanga yonetolwe esingira n'ebizinga ebirala era nga muyingira omuziki gwaffe nga mulina obulamu obweyagaza naye abavubi ne komunity zonna zonna ezaali zirya ku nyanja nga tezaasiraana kubanga museveni buli kyalabamu sente ne bokera ku matya n'omugamba mukonzikonzi alimu sente ajja kuwera omuntu yenna akola mukonzikonzi teyamanya ti vanira alimu sente vanira n'amuwamba kati abantu babiri ku basatu be batunda vanira vanira kiro yali egula 30,000 kati egula sente meka naye akatale vanira tekakenderanga ku nsi yonna ku katale k'ensi yonna vanira akyagula kyekimu naye kwe tosobola mumutunda pamba tukyayambala ngoye za kotoni ku katale k'ensi yonna pamba akyagula kyekimu naye bamusiranya taba eyenguru mu northern uganda baali bagaga nga bali mataaba wano nga tulina zi factory nezi industries sportsman yesewo divention and ages naye bwe yamanya ti abantu b'enguru eyo bajja gaga bamutaaba n'amukola ki abaana b'ebusogaano baalimanga ebikajjo nga balina sente oyo waife yandibadde basinga n'amajooli naye bwe yamanya nti abasoga bafuna sente mubikajjo nabinabira etteeka kamateeka ngaayagala bifuuka ebibye muganda wange esengero n'ojulira edda ekiro eya sukaali bwe yaguliranga 35 taani y'ebikajjo yali egula emitwalo emeka 25 nga kiro ya sukaali eri ku layisi ya 35 kati kiro ya sukaali yakakaaga naye ate taani y'ebikajjo ya 5 kitegeeza ki mwe mulina okukola naye mukolanga baddu kubanga ebusoga tokkirizibwa yadde okutunda ekikajjo bakulinda n'obirima nga bakutunuulidde bwe bati n'obirima n'obitema nga bakulaba n'obitikka kaakati ogenda obitunde bajjagamanya akulagidde okutunda ebikajjo byo era bakwata bakusiba ne bakugjamu sente zonna zonna kaakati mwe abaganda bakuno mwali mukyavimba mulowooza museveni agenda basaasira kubanga ate asinze kozesa baffe gaffe tulowooza nti anaatuleka mwalabe kye bakoze ku mwanyi
buli kimu bagenze bakitwala n'engolodi baamutwala oba ekirombe kiri kalamoja oba kiri busiya oba kiri lubaali oba kiri mubende oba kiri kasanda kirina kuba kya Museveni ekitaba kya Museveni kya Jeni kibikitaba kya Mhozi kitaba kya Mhozi kya Sodo kitaba kya Sodo kya Sale mapala wakumanyike nyuma. Ebyenjigiriza byammwe mubiraba baganda bange mubiraba mutunze buli kamu okuweerera abaana naye ate ne gye basomera yennyini wafuwazi n'abasomesa ababasomesa emisaala gyabwe mifu kati omwana bamala okusoma omulimu gw'asobola okukola ogw'amaanyi bwaba tavuze booda aba inagenda wa newesanga nti tewali mirimu wano wa industry zona basisiranya Museveni ya making sure abanansi tabaina kakwate kunsiba indigenous atukakanya natunyalisa paka ku last wano okweyagalira mu Uganda olina kubeera ng'oli muyindi oba ng'oli mu China naye ekyo kugenda kukikyusa emuno mu Uganda twaniriza buli omu baganda bafa ba China n'abayindi tubaniriza naye ffe first priority muna Uganda